Yes, ku PROJOURN media ate mwetuli badde Essanyu Bobi we babadde baaniriza ate omukulembeze ow'abantu amanyiddwa nga Bobi Wine Kati wali mu USA ekibuga ekimanyiddwa nga H.E ne Chicago era mu mbeera eyo ate mwetukyaddaki amazina gabadde mayitirivu n'essanyu nga lingi naye era Bobi Wine yasazeewo ate mwetu asobole okuba nga abawa obubaka obwasobodde okubanga buli omu bwamukutteko to one extent nti n'abazze bamupozinga ate mwetu bwabakutte omubabiro mwe mwabadde nono kimulave na gwe tumanyi owa Facebook eya bulijjo ajja aze awakanya naddala manifesto y'ekibiina ekyennupu naye obubaka bwa Bobi Wine yakakasizza ddala nga ekituufu kiri nti waliwo be bayita abakulembeze ab'abantu era aba londe kamukulekere tweyongereyo ku PROJOURN media omupya subscribing so I want to talk Bobi Wine tino twatomira yatugamba no tikinge umbrella ebiwulenge biri mu parliament because we are using the same tactics bonna naba opposition bitwalinga twagira zibakola chi zibakosa so I believe now ngabana batunga tugamba no tulibana bato tutaka nyo tutaka yo tactics empya okubana tino tulonda abantu abagenda kubanga batuyamba okola chi okujja Museveni mu ntebe But what shall we go on? Zebuno to London, that I now organize of Panga Tamanibo Gwen, Panga Gwen, Bamusi, and Atamanibo Gwen. But never refuse what money to Panama Uganda, the Tute Gaida, Olympia Gaida Ziki, again, my rally, you know, you've been Panama, and you're leader on two.